Tetugana netubeera abantu obutabala mu bantu, abantu bano boolaba bokozesa, oyinza okuba bokozesa gobasasula sente, naye toyinza okuba olina omulimu nga gwolina mu ofiisi naye ngaate bano abakulinze be bakasitomaabo bayise muki. Kati nga balooya, osanga balooya abantu babalinze ku ofiisi, bwabayitako ne fayiro n'obukooti neyetala neyeddeeri tabanyiga, ayita ofiisi bwati ne fayiro nayetala. Bano bebaza okuwa emirimu, yogera nabo buki, babuuze kyebaagala, naye ogenda nakuyitako bwati takunyeze, nojjanga ogoberera bwabuba efayiro ne kooti bweweyogeza swi paka mu ofiisi. Tubeera abantu abalungi eri abantu betuwangala nabo betukozesa, abatuwa emirimu ntegerekese. Naye ebiseera ebisinga obungi munnaye embeera zaffe tweyisa bubi eri abakozi, obutabasasula muki mu budde. Hadisi nagambye nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagambye nti a'ti al-ajira haqqa, omukozi muwe haqqi ye nga tanakala ki ntuuyo. Naye okozesa omuntu tomusasula, nolinda amalo akujja okubanja akubanja emyezi 4 natuuka n'okunyonyola obuzibu, maama wange mulwadde ali Masaka kati yankubidde ayagala sukaali, nomugaa nti mpozi oyagala mugulira kilo meka, tikilo zaali badde 2 era nokwata esente za kilo meka, nomuga ojeba omugulira. Naye omuntu gwowa akukola ki, akubanja esente mpitirivu. Tusasula abantu mbudde betukozesa, ntegerekese. Leka muntu kumala kulinda kujja amala okwegayirira kati sente yazikolerera. Omuntu bwaba yakolera haqqi ye agifune muki mubudde, naye ogenda okulaba omuntu ebyokusasula si byaliko, notuuka omusasula nakubalira byolya, omanja sente ekyo nkimanyi, naye jjukira nti wano olya nkusuza luli wafiirwa mu kyalo nakuwa ne sente zakutwala, ebyo tobijjukira nti bijjukira nti kati ngenda akompala. Oteekeddwa okubeera omuntu ayisa obulungi abantu bokola ki bokozesa, okuba wa sente zaabwe budde, obutabanyomoola mu bantu, batwale nti bantu banno Allah kwayisiza ne bakukolera emirimu n'ofuna ki sente. Omusajja oyo gwolaba owa wansi ayinza okuba okubeerawo kweyawo nga kukolera Allah kwayisiza baraka okuba ne sente naye nga tokimanyi, ogayitanga amagezi go naye nga Allah ayisiza kwoyo. Hadisi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti innama tunsarun wa turzaquna bidu'afaikum, Allah abataasa ebizibu ebiyinza okubatuukako n'abagabirira bidu'afaikum, n'abantu abo bemulaba abawansi abalafu bemunyooma. Musajja ali myaka bya kitaawo naye ovuma n'omulangira obunaku noga kati ku myaka egyo kyovolaba okyakola okyabonaabona. Bwoba otegedde ku myaka egyo abonaabona, ekyamukuweesa omulimu kiki? Tubeere abantu abaki abalungi nga tweyisa eri abantu betukola ki betukozesa. Tekigana nga olina omulimu gwokozesa omuntu n'omubuuza omukozi, naye omuntu agenda najja olwokuba oli mukozi nayagala wadde essalaamu teri, ayagala mukama we ono gwakozesa yaba abuuza buli kiki buli kiseera. Tekigaana muntu okubeera nti omukozesa naawe n'omukola ki n'omubuuza. Embeera eyo ennungi gye mulaba eyo Allah kwasinziira n'atuwangaliza sente empisa ennungi ku bantu betukola ki betukozesa. Bwogenda kati mumuyinza okuba bino bimuwulira oluusi mawanga g'Abawarabu, ebimu gye biri bituufu
nze nalina omuntu yinza okumuyita mwanyinazi yennyini myezi ndoza giringa ena yankubira essimu ali Dubai nanga nti wano wenkola natera okufa nemuga nti ki nanga nti omuntu gwenkolera tampa mmere yaŋŋamba najja kukola sikulya emmere bagimpa ku mulirwano abo gyebali ne wano Uganda ku muntu gwakozesa tamuwaki tamuwa mmere abantu betukozesa abooluganda tweyise bulungi gyebali era nemuga nti funa tiketi ove era yavaayo naye okozesa otya omuntu katumuwa sente tumuwa mmere yakulya nokusuubira nti oyagala akola emirimu gyo. Ensonga endala bwe tuba tukozesa omuntu alla nashukka alaihi lamal alladhi la yutiquhu obutamuwa mirimu kumukaluubiriza mirimu gyatakola ki gyatasobola. Omusajja ze mukadde anoonya mulimu n'omuteeka ku mirimu emizito egimukutwala okukutuza omugongo. Mukadde anoonya kyakulya nobugamba ojja kukola notandika omwekisa ebintu abyetikira ennaku ezi natuula wansi omugongo gukoze eki gukutuse. Kozesa omuntu ngaomanyi nti omulimu gwomuwadde agukola ki agusobola. Ekikucumisa omuntu amazzi omukadde nomuga ojja kujjuzanga entanke kiki ngaomanyi tabisobola. Tunuulira omuntu omulimu gwazza okusaba n'obusobozi bwagukola ki bwagulinako. Ntegeresi abantu abamu bakaluubiriza abantu nga babakozesa enkozesa etali yakuvunanyizibwa. Kana omuntu omulimu ogwo tagusobola, mwana muto tasobola mirimu gyomuwadde naye n'omutikka ebintu ebizito nakaaba nomuga nti yeyenaku eyakuleeta wano nga ti omutiise takikola ki takisobola. Omuwadde emirimu mizito okutunuulira omuntu embeera ze n'okumuwa emirimu gyakola ki gyasobola. Mulimu abantu nga bali emirimu nga gyakusitula bintu kutiya ya tairos nokimukika katakisobola nonga wajja kukola jawa omuzannyo ku mulimu omwezi gumu ng'alwadde nga n'obulwadde bwalwadde sente z'omuwa tezisobola kukola ki kubujjanjaba. Kati waliwo omusajja yali akozesa omusajja mukadde yajja kufuna bwasikaali ku geeti. Musajja mukadde amuzaala n'omuzaala n'abumuwa naye bwe yali amuwa yamugamba onoosobola okukola gwe anga emaze yinja kukola noonya sente nange kubeezaawo baana bange. Akati yamugera ekiro muzeeyi bambi nga tasobola kutunula kiro bamuwa ekibundu. Muzeeyi yeebasebwa ati ku geeti najja n'amusikako emundu. Mukama we ekiro n'amusikako ki ekibundu n'agenda kumakyoko kwennyini namuga emundu eruwa. Omuzeeyi atunula tamakiyira kikoze eki yabadde yeebase awo ate n'amugoba. Kati oyo gwewawa tasobola kutunula budde bwakiki wakiro. Era omulala omugagga bamutta mu mbeera bwetu ng'asoobasooba alaba asikaali ono asobola oba tasobola yamuba okukubika saale ng'alowooza kuki mubbi n'abba nakuba mukama we. Kati embeera bwetu basiraamu abantu betukozesa tubabalemu akoobuki akobuntu n'ebirala bingi byosobola okubeera nga ofunamu ekyokulabirako. Naye omuntu gwetukozesa manya omulimu gwakola ki gwasobola. Ekirala addaman okugarantinga abantu abo betukozesa senga obuzibu bubatuukako ku miki ku mirimu nga kivudde ku mirimu gyaffe okubagarantinga. Ekyo oba nkivunula entya twakiganda wazandooza kitegerekisa
sibo kiri amakulu omuntu afunidde obuzibu kumuki ku mulimu okubeera nga omuteerawo damaani ntegerekisi abadde akola mumakaavu sibo kiri oba kale tugambe wamuwa omulimu gwakusima toyi abadde asiba ekinnya nekimukola ki nekimubikiramu sebo kikkakatako okubeera ne garanti y'omuntu oyo nolabirira abaki abaana b'effamire ye kubanga obuzibu abufunidde ku muki ku mulimu ekyokulabirako omuntu abadde akola mirimu gyo omutisse ebokisi za tairos natuula butuuzi wansi omugongo negukutukamu pak akutusa omuki kikkakatako mukola ki okumujjanjaba so si kumuwumuza buwumuza n'omugoba n'omuga wali tosobola oluusi nga nesente ezimujjanjaba ate okozesa muki n'omuga nti mbadde n'emyezi gye 3 genda wejjanjabe kikkakatako okumujjanjaba nga totunulidde muki musaala gwe kyebayita damaani obuzibu tufunidde ku mirimu omuntu bwafunira obuzibu ku mulimu gwo mujjanjabe ntegerekisi muntu abadde wakaawo ng'akola mirimu gyo ekisenge nekimukuba kikkakatako okumujjanjaba naye ffe ate kyetukola omuuza muki muwumuze n'okwata nesente oluusi zabadde akubanja emabega n'omuga agenda kikkakatako ekyo naye abantu betukozesa bayinza otufuukira obuzibu ku lunaku olwaki era bwolaba nga tojja kusobola kutuukiriza mukozi bwokozesa oba bawaka ekisingako obulungi butakola ki butakozesa oba obuzibu nkikakatako omukozi okumwambaza okumuliisa naye kati nabafe abakazi betulina awaka singa obeera n'omukozi maid nogeza noleetera omukozi oyo ekisaliya oba ekiteeteeyi omukazi we asobola okikkiriza okimuwe akikulemesa nagaka okimuleeteranga ati alowooza omukola ki omwagala naye nga mulyanza amaanya muli emmere katudde kalinda mumalirize mulina byemulaga yetakola ki tagenda asigalawo kale bwaba asigaddewo okuuma tekyalibadde kibi ni waliwo ate enkozesa omuntu taliiwo bamaze ennaku 3 natamulekera kyakola ki kyakulya nibatambula ate ayagaladde nga akuumye bulungi amaka ge tuleme kubeera bantu balyaza amaanya eri abo betukola ki betukozesa ntegerekisi so tubeere nga tubeera abantu abafaanaganako nti bwe tuba tugenda okubeera nga tukozesa abantu tumanya biki biteekeddwa okubeera nti tubikola eri gye bali abooluganda nga tunatera okumaliriza njagala kwogera ennyingo eyokusatu okukola kw'omukyala mu busiraamu abantu bangi babuuzizza nnyo ekibuuzo omukyala akkirizibwa kukola mu busiraamu oba takkirizibwa tetusobola kwanukula kibuuzo nga tugamba nti bakkirizibwa wadde obukyanukula nti tebakola ki tebakkirizibwa wabula bakkirizibwa okukola bishuruuti nga tutunulidde obuki obukwakulizo oba amateeka agabafuga mu kukola kw'omukyala al asulu ekiri asulu ekikolo ekimanyikiddwa oba omusingi mukyala akusigala waki waka era nga muli ekitiibwa ki kasita asigala waka yewundira ebba amwetegekere alabirire abaana abagunjule abakyala babasuubira nti mukukola balinga abafuna ekitiibwa naye bambi bababonyabonya nosanga omukyala yeetisse ekifuluusi kya bumonde agenda mu katale amenyeka omukyala yenna ekitiibwa kye kubeera waki nakusigala nga alina emirembe naye omuntu ayetisse ekifuluusi ekyo ekyabumonde essaawa zino kiro bali mu katale
ali ku sepiti ya buugi bwatambuza bwasaze ekkubu bwakolaki oyo aba kyali mukyala, aba kyali mukyala. Kale ayinza okusigala nga akyali mukyala naye abeera mukendeevu. Naye amateeka agafuga omukyala gegaluwa. Ekisookera ddala an yakuna amaluha muwafiqan litabiatiha, kwe kubeera nga omulimu gwakola gujja mu bubumbwa bwe, mu butonde bwe. Omulimu gwakola gukwatagana n'obuki, n'obutonde bwe ng'obwomuki, obw'omukyala. Mulimu emirimu nga si gy'abakyala. Omukyala tubalabye ku mulembe guno asika kijji. Gwokimanyi omukono gw'omuntu asika ekijji engeri gye gukalubamu? Ntegerekisi omukyala ali kulole yaki, kulole yante, ogwo tegujja mu kiki, mu butonde bwe. Abakyala eri ewaffe basamba buloka, balina ekibiina kyabwe. Manyi okusamba buloka, ogwo mulimu guba tegukyali gwa kiki, okyala. Omukyala nagira bwati bwasamba amagulu, bwasamba buloka nagira nakuba akatiba, banayo gwe si mulimu gujja mu butonde bwa muki, bwa mukyala. Bali kabangali bagenda mu katale kali Bulemeezi kiro, ate kakusulayo wiiki, ak'omuguulo ali waggulu ku migugu. Tegerekisi kati waliwo olw'emirimu olwaleero nga tegirya mu butonde bw'omukyala. Olwaleero abakyala bangi babuloka, ali eyo ku ttale mu nsiko n'abasajja bakutte olukoba, ono asika, ali n'omusajja asika, n'ono akola ki? Ogwo omulimu si gwa mukyala. Tegerekisi omulimu okuba nga gujja mu butonde bw'omuki, bw'omukyala. Kakakulizaako okubiri, an yakuna amaluha ghayru mukhtalatu birrijali, omulimu gwe nga si kintabule basajja nabaki, nabakazi. Kitegeeza omukyala akkirizibwa okukola, naye alina okugoberera bino wammanga bwe bibaawo akole, bwe bitabaawo okutuula waka kyekirungi gyali. Omulimu ogwo gwakola nga si mukhtalatu birrijali. Banaye akabenje akasinga obubi kali mu kukola okw'abakyala. Balabanga bba balina sente, abakola nti sente za kikyala za bizibu byaffe, naye nga si zaabwe. Gwe njagala otwala obuvunanyizibwa okutandika n'essaawa 3 ez'okumakya okutuuka awo ssaawa 6-7. Abakyala abasinga obungi tebaba ku mirimu gyabwe, batera kujjawo ssaawa 7 eyo n'okudda waggulu. Eno essaawa ezo ez'okumakya babeera eyo mu basajja abasinga obungi. Ekyo genda okikoleko lisaaki, okugjako bano abalina emirimu gy'omanyi nti gyabuki, naye bwe genda obatunuulire, genda ngaokebera mirimu. Era osanga omulimu gwakola nga talina nabakasitoma, atudde olunaku luki, naye ng'alya, anywa, ayambala bulungi. Ebyo ani abimuwa? Ebyo gye basooka okukola ki? Okukeera. Kakati omulimu guteekeddwa okubeera nga ghayru mukhtalatu birrijali, si kiki, si kintabule. Wano waliwo omukyala, wano musajja, wano musajja, wano mukyala. Olowooza omusajja ono amulinanye amugamba biki? Olabanga abaki bizinesi ki? Olabanga abakimanyiridde mwaka mulamba batudde banyumya ngera bali ku bizinesi. Banaye akabenje akasinga obubi kali mu kukola kwa muki, kwa mukyala. Bwe mulabanga ababajja waka ne mubabonyabonyabonya, jaamu ali mu kibuga, omukyala n'atambula okuva e Nakasero paka Katwe, olwajja oyo aba kyali mukyala. Ntegerekeka kakati abakyala omulimu ogwo guli mukhtalatu birrijali, kintabuli. Eno basajja eno baki, genda mwakeedi alanamye, eno amusosola njala, naye gwasosola siwe
gwososola enjala mukazi wo, gwoletera ekyemisana n'ekyenkya baawe yakuwa olukusa omugulire ekyenkya n'ekyemisana, omulimu ogwo gwekintabule. Naye abakyala bo bamanyi nti okukola kitegeeza kufuluma waka. Asobola okukola ngaali waki ngaokuluka ebitambaala. Abakyala babadde ki ogwo balaba si mulimu okukola tekitegeeza kufuluma waki. Asobola okubeera waka nga wakola ki, aluka ebibbo, aluka emikeeka, asiika amandaazi ne bagatwala mu supermarket, alina enkoko ze ziri waki waka akola. Ekyo kiba kibi. Ayagala ki? Sente. Akola awaka tazifuna, alina ekyalaani kiri awo. Lwaki ayagala kumala kufuluma bweru? Ntegerekisa akakwakuliza akokumeka akokusatu bwe kubeera ngaomulimu tegumugjaako hijaabu ye, tegumwambula nyambala yabo ki ya busiraamu. Bakuwadde omulimu naye baagala osooke weeyambule. Ntegerekisa ogwo omulimu gw'okweyambula si mulimu gwa buki gwa busiraamu. Bakuwadde omulimu naye nga baagala tetwagala bebikkirira, tetwagala bakola bwe bati, okuba tekukyali mulimu. Namba bakuliza akalala akokumeka ayakuna zawjuha, bwe kubeera nga baawe ghayru qadir ala infaqiha, nga tasobola mumugabirira. Gwekenyini omusajja atasobola kugabirira muki mukyalawo. Era abasinga obungi bagamba ekibakozesa temukyakola ki, temukyabawo obuvunanyizibwa mwabusuula. Kwe kubeera nga baawe tasobola kumugabirira, ali awo yasuula awo. Kazi wattu ayagala okulya kanyama, ayagala okwambala kaboye akalungi, ayagala ayambale ku ngatto, tagikola ki? Omusajja ali awo ntegerekisa ye asajja latabuki musajja lasi talina kyamuwa. Bwaba tasobola kumugabirira, zina mukwano gwange omu mukyalo era yagala nnyo okukolera nawe ngaakola nakola bizinesi negwa, era nagenda ng'amulaga bino byebagambye ebisoose negana nti abakyala okutandika saawa 3 tebawa ku mirimu. Namuga agenda otunule bakyala bamu essaawa ezo oba babeera ku mirimu. Nagenda nakikolako lisaaki nalaba nga tebabaayo, agenda okikolako ng'abasinga babeera mu basajja. Namuga kati kyekiddirira, namuga nti okutuula awaka, ate nga musomi wa diguri, namuga okutuula awaka kyekisinga obulungi. Namuga nti sente zobadde ofunanga buli mwezi genda zikuwa, nakati era zimuwa. Naye ekyo basajja babeka abasobola okukikola. Abakyala ekikulu muntamye, tetwazze kwogera bye mwagala, tuzze kusomesa busiraamu kyebukola ki kibugamba. Akati kyenjagala okumaliriza nakyo, tubadde kakakolizo kakumeka tuba mumpoyeza, tuli kakakolizo kakumeka akokuna. Tubadde tugamba nti bbawo omukyalo okubeera nga tasobola kukola ki kumulabirira, tasobola kumugabirira. Mukyala akola ati anaafiirawo njala mu nyumba yabba, tajja kufiira njala. Obusiraamu bwamukkiriza okukola akakokoliza akokumeka akokutaano, kwe kubeera nga omulimu gwakola tegumwewundisa ddoboozi lye, tegumwewundisa ki kuyita baki bakasitoma. Genda wali olwempita ku Lumu Street, la ilaha illa, nali mmanyi nti abakazi Katonda batooya batonda amaloboozi, abo abatunda ekirita tano bitano ekirita nga mmanyi gemaki, naye nga bawunda maki maloboozi. Bantu kola ki
kuwuliriza bebatunda. Kakati omulimu ogufaanaganako bwe gutyo nga guleetera omukyalo okuwunda ki eddoboozi lye asikiriza abaki abasajja ogwo teguliyo musiraamu, tegukola ki tegukkirizibwa. mumujja mubegendereze awo abatunda ekiriti bakola amaloboozi. Nali ndowooza ani abantu abali mu kifo kino ngamba kiki, ngenda okubuuza nti bagakola buki bantu okugula makiriti. Bwemujja mukikoleko risaaki akati omulimu okubeera nga tegukyusa ddoboozi lya mukyala kulikola ki kubeera nga asikiriza, kubanga omukyala eddoboozi lye buki bwereere. Ntegerese waliwo emirimu abakyala ngaemirimu egyo omuntu bwaba gikola butuufu gy'abantu bononefu, omukyala bwaba gyetabyemu. Era gyo nebwogerabangamu omukyalawo nga gyakola omuteekangako question mark, muyinza okuba mumulina babiri. Ogusookera ddala sekuritale ow'ekyama, sekuritale owaki ow'ekyama, mukazi wo sekuritale wa kyama eri omusajja omuki omulala. Kyama kyekyo mukyala natula n'abasumba omusajja, kubanga sekuritale ow'ekyama obayita sekuritale ow'ekyama kitegeeza kubeera nga tamuva ku luki. Newaaba bamutumye bweru minisita nga mukyalawo ye sekuritale we ow'ekyama bateekeddwa kutambula bameka babiri. Mpozi obasula mu woteeri owo nakola atya nasulawo. Kyekyo ekyama. Ekirala omukyalo omukozi w'omunyonyi, olaba ngaokola munyonyi ekyebbeeyi era kira kyabbeeyi naye bwononefu bwennyini. Fulaiti gyeziraga gyebasula kyalawo akola munyonyi, bagenze China basuze Hong Kong basuzeewa, ate gwe tokola munyonyi. Oyo waabali abasaabaze kuba kyayagala kyonna akikola ki akimukozesa, toliyo. Omukyala aweereza emmere kuba buli ayagala akwatako ye basika. Mukyala wabuvunanyizibwa alina abambi ogwena buzibu basiraamu mulabanga nebuzibu. Mukyala okuweereza emmere, mukyala w'omuntu yali baleta weereza ki mmere. Musajja amuyita n'ebigoye biddugala n'akasitula mu bbanga n'akawuba njagala mmere, n'amukuba kabina letera kyayi. Naye ekyo kyokoze Allah agenda kikola ki kikubuuza n'omukuba ku bbeere. Ababba bakwata ku mukono n'atambula naye tugenda omupa emmere, si mukyalawo. Omukyalo omuyimbi, omuyimbi wa badongo banne. Olina mukyalo ngo omuyimbi akola omulimu gwa kuyimba, mulimu abasiraamu ababalina mukyalo we muyimbi. Emirimu egifaanaganako bwe gityo gy'abantu baki bononefu. Ntegerese tulina okubeera nga tetujagaliza bakyala baffe wadde bawala baffe. Bane musabe nnyo Allah abasajja muteekemu amaanyi okukola, abakyala baffe basigaze ekiki ekitiibwa. Naye bino byonna bivudde ku bulagajjavu obuzze eri kusaida eyabaki eyabasajja. Tuyagalizanga mukyala wo mirimu egyo naweereza emmere, muyimbi, sekuritale wa muntu mulala. Kirungi nnyo omukyala wakole bamukola naye. Mulimu gomwe bameka omugamba n'omugamba nti sibawo tugende obudde bukoze eki bugenzi. Naye oba mulino ewammwe mukyalo omukolo ng'omugamba nti enkya tetujja kukola tulina omuki, naye bwe omugamba
tulina omukulu nanga ndeka ojja kungobesa sooka okubire mukama wange bwoba osaba luli sakola ne ku luno mugambe gwakukkiriza ntegerekeka oye mukyala owuwo sawa zino bali mujja mbaddayo waki wakakyogula bamusa amaka gafa batuuka bakooyi tebulaba abasajja abasinga n'obungi ebifuba bibazimbye lwabakyala kubakuba nkokola tonkwata konva nolaba omusajja nga agenza ekifuba olowooza ali mujimu naye ebifuba mikono gyabaki gyabakyala wakoye kakazi katukakoye katambudde okuva enakasero paka katwe jamu akale ate okaze mu byekiro abatakyakola ki ate alina okukeera sawa 11 tegerekisi bakyala babakola mu butale mukyala sawa 10 ali bweru alinda loole yamanda alinda loole yamatooke kuba ziyitawo 10 kati mwenda abaazi okuse nakoleka mubiki mu bikunta agenda kulinda matooke kibuye obonna buzibu mutekemu amaki amaanyi okukola musabe Allah nina omukyalo wange nebaza Allah namusomera dduwa Allah aleme obutangirisa naye mukukola ate nga wa diguri yasomera wali kabojja alina diguri development studies mukyala muyivu naye dduwa gye nasaba nazuuka n'ekiro nemusonga namu neŋŋamba Allah nti ayi Allah ono gwe wamumpa amaze n'okusoma naye Allah nkusaba oleme kungezesa nakukola kwe era bwe kyamaliriza atudde waka nzaala baana ate tweyagala tulina emiki emirembe duwa tanyeganga nako nti njagala okukola ki okukola kigezo kinene basiraamu mulabanga abaga balina emirembe bakola naye temuli mirembe temuli biki mirembe bizibu ebisinga okuki obumaka gafa abaana ne batakunjulwa netubalekera abaki abakozi kyobola abaana baffe ennaku zino tebakyali mu mpisa omukwano ogwamaama gukola ki ate naawe todda mumaki matumbi notalaba ku baana bo nekumakya tobalabako kubanga mwembi mukeera nolwensonga ebaganda banga busiraamu tubadde ku nsonga ku mateeka agafuga okukola bwe bakozesa n'oyo akozesa n'amateeka agafuga okukola kw'omuki kumukyala njagala okusemba ebigambo bino nga bikulu ensonga esookera ddala tunyikire okukola tuleme kwesigamira kufuna zaka nakuyambibwa bantu gwe kenyini teekamu amaki amaanyi man jadda wajada buli anyiikira yenna afuna ekyo kyanyiikirira ensonga endala waliwo fitina bbiri zakabenje nnyo nzibu tezimanyi seeka n'atali seeka zisudde ekitiibwa kya buli muntu yenna omuwalimu n'atali muki muwalimu ye fitina ey'abakyala efitina ey'essente nabbi muhammadin sallallahu wasallam yaga nti inna dunya hilwatun khadira mazima eduniya eno kyakulya ekiwoomerera wa inna allaha mustakhlifukum fiha wa inna allaha mustakhlifakum fiha Allah yabateeka mu nsi muno fayanzuru kaifa ta'malun atutunuulira engeri gye tukolamu naye Allah yagaa nti fattaku duniya mutya eki ensi wattaku nisa mutya abaki abakyala bantu bangi bali wansi wattaka lw'abakyala abantu bangi baavuwadde lwa nsonga z'abaki z'abakyala abantu bangi beetuze ne beewa obutwa lw'abakyala fattaku duniya wattaku nisa fitina eri mu bakyala temanyi seeka natali seeka temanyi wakitiibwa nawa wansi
fitina endala eyesente, sente fitina, muzegendereze zireme kuba bwebuula, zifune mumakubo aga halali, oleme zifuna mumakubo gaki. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yakburu ibn adamu, omwana adamu akula, wa yakburu maahu ithnan, naye ebintu bibiri akula nabyo. Buli wokula ebintu bibiri okula nabyo. Ekisookera ddala hubbul maali, okwagala esente. Teri akola wadde mukadde n'atayagala ki sente. Nagamba ekyokubiri tuulul amal, obuwangazi obuki obuwanvu. N'omukadde gwolaba gwe bawulira kaliba tayagala kumubika, naye twagala obuwangazi obuwanvu. Biki bye tubikoleddemu ebinatutuusa eri Allah? Bantu bangi bawangadde nga tebasaala, mukadde tasaala, awangaala ayagala obuwangazi obulungi, talina mirimu gimutuusa eri ani? Eri Allah. Nina bwe yagamba nti omwana adamu akula, naye akula n'ebintu bimeka? Bibiri, hubbul maal wa tuulul umur, wa tuulul amal, okwagala esente n'obuwangazi obuki obungi. Obuwangazi bwe twagala okuwangala tubikoleremu Allah byayagala, okweyisa obulungi, okusaala eswala, kubanga omuntu ataliimu kalungi, omuntu nga tasaala taliimu kaki kalungi. Hatta n'ebitonde byonna ettaka waayita emiti bimukolimira, era bwafa biga nti istarahna minhu, tumuwonye. Owangala otya nga tosaala? Nobeera mu nsi nga tosaala, tumanyi Allah. Tujombera okusaala essola. Abasajja mu mizikiti, abakyala essola tezibayitangako olwokuba muli ku TV mwagala okulaba obuzannyo. Sola eziyita ku bakyala bali ku TV balaba kazannyo. Sola nezituyitako tuli ku mipiira. Omuntu atalina swala talimu kaki kalungi. Tujubira okusaala eswala. Saba Allah teeke mbaddu be abayimirizawo eswala. Saba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna nga batukunganyiza mu kifo kino atukunganye mu jannati firdausi. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okulongoosa bulamu bwaffe, atulongooseze enkomero yaffe. Bw'aba atujulula Allah ku nsi kuno atujulule nga tusiimye era nga tuli basiraamu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bale mutusonyi obudde bugenze nnyo, tugenda buuzayo ebibuuzo bibiri biidhini subhanahu wa ta'ala. Ebirala seeka ajja kudda ku Mande lunaku lw'ebibuuzo, tekuliko nnyo okusomesa. Ono mukyala agamba yakwata Qur'ani kalimu ey'ekitiibwa, era ne bamugamba okukuuma Qur'ani ateekwa okugisomesa, naye ekyennaku tasomeseza waka, agenda ku ssomero okusomesa, n'essomero lyasomesa lirimu abawala n'abalenzi. Akola atya? Ekisookera ddala omukyalo okubeera nti yakwata Qur'ani, alhamdulillah, kirungi, era nga makubo ag'okugikuuma nomuli okugisomesa. Yaga nti khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, abasinga obulungi mummwe yayegeriza Qur'ani n'agiyigiriza abaki abalala. Naye agenda n'asomesa mu ssomero, akola atya? Idha aminatil fitna, bw'aba asobola okuwona ebikemo ebiri mu ekyo kyakola akole. Bw'aba alaba nga afunayo ebikemo ebiyinza okumujja ku maki, ku musingi, ku manhaji entuufu okutuula awaka kyekikola ki. Naye bw'aba nga asobola okuwona ebikemo ebiri mu kusomesa abaana abo abalenzi, fala basa bidhalika, tekirina muki mutawaana, okusinziira ngaensi bwemugiraba bwekola ki, bwetambula n'obwetaavu. Naye alina okutunuulira okuwona ebikemo ebiyinza okumuwugula ne bimujja ku kiki, ku kituufu. Ntegerekisi? Abuuza obanga okolera omuntu nga tewali ndagaano yonna gye mwakola, kiramulwa kitya, era weeyisa otya singa abeera nga takusasudde ssente zo? Kyolina okukola
kwekubeera nga mutegeragana filibidaya ku ntandikwa, tokola bukozi omulimu gwokola si gwa taatawo. Lagana naye omugeye nti onompanga sente mumeka, ntegerekisi osobole okumanya kuba kati ayinza okukuseera ate nonyiiga. Kakati buli wonomanya ki kyotekeddwa okukola, mubuuze nti ngenda kukola ntya. Almuslimuuna ala shurutihim, basira batekeddwa okuba n'obukwakulizi wakati waabwe. Oyinza omuli azaamanya nga bweoyagalira bwotuukira kuba tewina ndagaano gyemwakola ki gyemwakola, ate nga bwe wojja ku mulimu yanyiiga alaba ojja leeti, alaba okola byotatekeddwa kukola ki kukola. Kati gwe kenyini beera wabuvunanyizibwa, omugambe nti tubeereko byetulagaana wakati waffe okulongoosa omuki omulimu, omanye newookoma newootakola ki newootakoma, era omanye ki kyofuna. Kati omusajja ayinza okukuwa omulimu nakuwa bubi, gwe nojaza ebikolwa okuba oyagala mulimu noyagala okole bukozi, nosuubira nti omulimu guno butuufu gusaana emitwalo ameka 4, naye nga temwogeranga ku musaala, okola bukozi nowaayo n'amaanyi, natuuka okusasula nakuwa 12 noyagala okuzirika, kuba temwakikola ki temwakyogera. Yogera naye omugee nti mukama wange omulimu ngulabye alhamdulillah, naye ekyobuvunanyizibwa ekirungi nsaba kumanya kyengenda okukolanga ki okufuna. Ntegerekisi si kibi okumubuuza n'okubeera nga otegeera kikyotekeddwa okubeera nti okikola. Banemukirize tukome wano. Ekirala waliwo akatabo akedduwa, entanda y'edduwa, ate kano twakongeddemu edduwa ezenjawulo okuleka kali kembadde mumanyi, era bakayise second edition mukafune kabagase nedduwa ezenjawulo. Eswala ey'okwebuuza kwa Allah, edduwa nga olina ebizibu, edduwa nga osaba Allah kuumira ebyengera n'ebirala bingi, edduwa nga 50 abataakatwala mukafune kasobola okubeera nga kabagasa mu bulamu bwammwe. Abali ku Facebook bagala ku simu yo, abali ku Facebook essimu yange eyo ya layisi nnyo 0701 32 74 64 n'endala 0794 960624. eyo ngikozesa ku WhatsApp yokka ng'olina kyobuuza, kibuuzo kya busiraamu. Eri esoose ng'olina oyagala tunyumyemu wowe olaba nga nina ebiseera, naye ezo zembawadde ntegerekisi zessimu zange 0701 32 74 64. Ntegerekisi eya WhatsApp okusomerako 0794 960624. iye mu Luganda mugula akatabo kweziri, simu zange kweziri zizino ziri katabo, n'abathulaiya bazirina munaba mwagadde bajazibawo akatabo ako mukafune kasobole okubagasa mu bulamu bwammwe. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Nakakubisa obutabo 10 bwaweddewo, bino nkubisiza kalala ate nga nkongeddemu edduwa, so mubutwale osobole okubeera nga bubagasa biidhnillah. Bwabwereere wabwerwawo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.